Nyoko omusse ennaku ng'omuzadde awulira ennaku emuluma. Abaana b'abajjabe lwaki sukaali be bamuwa abaana b'abajjabe? Na ne Christmas yadde mwamala genda ggulu ofuna Christmas. Nkujjukiza ekyakunvumya lwaki wanvuma ng'omwaka oguwedde? Because wagende ggulu ofune sente nga twajja sente ya Christmas. Nyoko analwadde ani amujjanjabye? Si baana b'abajjabe bajjanjabye nnyoko. Ng'oza awulira bulungi. Nga yazaala ekingiringiri. Nga kyasinga okukola gula magejjo nyamuzigo muganda ageza amabina. Gwe tusobola okwogera just because tusirika. We can talk. Mwifo ky'okukola ennyo ogenda ogula ettaka ogulye ennyoko w'abeera baali bali muli ku ndagaano. Muli ku ndagaano. Kitaawe yafa taguzeewo. Naawe oli gwe musajja ye gwe kimmonde gwe nnoonyerezaako. Nsobola okukuchallenge ne nkuwa challenge. Buli kyapa ky'olira mbu okirina ne tukubamu times 2 nga biri mannya gange. Naawe okeera kwasaamirira. No, Shalom akopa nkopa because nkopa abantu abalina omulamwa. Era kasuku ngenda mukopa, ngenda kopa Shamimu, nkope entambi kubanga balina omukisa. Senga walemera kasuku, wanja togeza amabina na muzigo muganda. Kwa kasuku tabyagala ebyo. Senga akugaidinga. Tunuli abanno banali mufuna sente ntwali mu campaign gosiba ku TikTok sima kutyaza simanya ono sima Pastor Mondole sima gundi. Look at your 34. Bacha gulia ne pampa kwa shazegulira. Nyoka akyagula sukali ompimo ku dduuka. Alomba n'amafuta. Nena wo manyira abantu nga nyoka akyalomba amafuta nga abaana b'abajja be bamugulya sukali wenna kwenkulu. Nawo olyawo omanyira abantu. Bwe tubagambako nga mutumanyira ng'okubira omugagga wo ow'omwala tatukubira essimu ku luno. Omugagga w'omwala. Yes, ojja tupozinga. Akadagala kano kamaanyi nnyo kayinza okukuleetera olubuto olwo lukyankalanya. Atali lubuto kakozese nayeteekateekera okufuna olubuto kakozese. Kuba kajjanjaba infections omuli UTIs, omuli candidiasis, omuli kabootongo syphilis, omuli ne gonorrhea. Endwadde y'abazira. Ateeka oil. Ebigambo ebyo biwulidde? Abantu bayinza okuba nga balowooza tunyumyamu binyumye. Gwe atabanyizibwa infection omuli UTIs, omuli candida, omuli syphilis, omuli gonorrhea okozesa otya? Nywa nimu powder ku mazzi agookya ku makya n'akawungeezi. Asiibwa mu bitundu ebyekusifu siiga nimu oil. Abamu basiiyibwa, abamu babutuka. Abalina athletic foot ebigere ebyonooneka mu mpataanya ne bivaamu obuwunga. Ne bireeta kaboni mugere. Kozesa nimu oil musiigamu nga bw'onywa nimu tree powder. Malabisawa. Zizino satu. Welcome to Short and Mama Show. Tetwawangudde award. Yadde. Bana Uganda muri. Nacha abantu abalonda. Link yalingawo. Kacha abaana tebatulonda. Balonda show ya mweyo. Je mukola ne kasuku. Short and Big Show. Short and Big Show yawangulirawa. Yawangulirawa. Not tebajiwa. Congratulations. Female YouTube of the year. Amina akukone nkajjayo nezijayo ne ya women activists. Women obale kulwanye bakyala, abakyala bakusima, abantu boku Shalom 256 muri babinnyo. Muri babinnyo. Sunday Nation ne wangula award nga 10. Sunday Nation yafuna award baji wa meka manzi nali wagulunga nali muketala ata award baleta ndete nga simanyi. Sunday Nation yafuna award meka. Mwafuna award. Simanyi award za Sunday Nation mukuru zonna azitwala. Mzo gamba akola yeka. Baze kasituwa award. Zonna azitwala za Sunday Nation. Kasana bangazira ininze bwati naye kwata video. Yagamba afuna award 12. Nze na tefuna award nga ana. Kasuku tubadde tusaba kwa award za Sunday Nation nafe tuba kutukola ku Sunday Nation. Nafe azituweeko. Omu kumwaba agende gazaawula mu. Kwa chemanya award ezali balanced. Eza Sunday Nation ngafuna kuzali nyingi. Watu akubatoka ntoko tubembozi mukati. Bachi akubatoka ntoko buliro.
Twa nominating ambuli category. Kyaki wavaano ng'ogenda ogenda tuswaza abantu. Watuswaza. Muntu maswaza Nakwanga ng'onominating nze Shira ne Modo Music ne nga tokikola. Munnanga abandi banominating muze namanyi Modo Music mukazi. Tori ya Modo. Modo taba mukazi. Tuya sinze ya nominating. Twateka waliwo akakiiko akatula kali independent Shalom Independent Forum ngeri n'abantu era twatekanga abantu twali tukube misumali nga kumbe so people are complaining nga bagamba zinawadi bazide kuchuzigaba aboogera tebalaba YouTube channel yange they're not subscribers cause what posting a link ezo nga tuziteekayo tibanneemulonyi nakunominating okufa obufi lwaki tewazituwa ku gundi twagala ekyo kiri flying muyinza opika ekyama ne mugula votes nedda mukwano oluddako tusaba ku linki olabe bwe tuwuuta ojjala bwe tuwuuta za awaadi njagala Serena tewagamba Lugogo ati Lugogo enzo bentono tokowa kuvuma Lugogo eyo ndaba gwe tokowa kuvuma you know I have my target audience my people abantu bonna nabala abali corporate njagala ne bantu bane naye panyimbo Kevin enyirira bwekyo and to accommodate such people Kevin wajinyiriza bambi kire ekyo so mutu wemmere yali etya tufuna review de bannange twali tusuubira nno bichipusi nga watufumbidde akamera akaganda nga Serena era nagamba abantu bange kamba wa kamera akaganda twatwanya organizing team baba tajesinze bu chips n'akasambi drumstick ninga tubira ku Serena leko omuntu ajje ali ninga mwali mtu wemmere nyingi yali nyingi twafumba emmere ane bafumba ekinyobwa bebaza ani yafumba Kevin Gardens bafumba ekinyobwa twatubaze emmere y'abantu kwatwa twaza tebasa abantu 15 niba nga Shalom akatwage twale katumemmere y'abantu 2 wayinza okujjawo ab'ensuusuuba jjukira abayimbi bajja n'amagaali tebajja bokka n'afumba emmere y'abantu 2 mmere yali nnungi nga buli plate ya $5 wasasula buli plate ya $5 because wanga omuntu asula $2 ku kifo ky'emmeeza bwe mwaka okulya akeetaana batayina basina kimukodebi bambi buli cupa ngereko muhanzi atali wa mwenge ngatuma waliwo abasiraamu ekintu kyali kirungi nnyo Shalom just kati first edition bwe bityo ebibeera oba oyiga noga MC wano baddira eyinza ebinakulaba nga wazitandisa okuvaako ng'olaba time mati twafuna budde bwa interview twalina okukola zi interview twalina okukola ebintu byonna twabigira naye twagaba wadi essaawa 2 awadi zaali mpitirivu awadi zaali za ssaawa 2 kati obudde kati maybe oluddako edda oluddako era bebiri awadi abantu bakimanyirire mu awadi digital content ate munaye fitina batuyinako na nyingi bawa bayimbi bawa baani fitina batuyinako nno nyingi nnyo nno mukyali awo nno ba YouTube nenjaga babuli aliwo ekijja abatulwana tebatudde tebatudde baagala gavumenti etujjeko tebatudde ddala yadde era njagala okubategeeza ndi balina meeting ayika gye bagenda otuyitamu bagamba tukuba obulango bwe baagaana simanyi obwabasawo simanya biki bagamba tuyombagana agenza obetu neŋŋamba naye bannanga atulwana tatudde waliwo omukulu kubanga obulango bwe bagamba mbu bwabasawo abaganda simanya neŋŋamba ku lediyo eziri wano nga UCC ezitwala nga sirabangako bwe bagamba nti bannaye olw'okulanga abasawo abaganda mugjeeko waliyo omukulu ali kasozi watulengerera nga alaba tumuyitako kyendaba nange naye amaanyi mututaddeko mangi naye gwe kyoba omanya emirimu gye mwali temusobola kuwa baana mukama yabayamba ne bayingira YouTube bajeewa obutagenda kubba obutagenda kukola kyafuna akasimu ke n'atandika okukola just mu regulating mwemba mwagala mutuyite mu meeting mu regulating naye temutulwana kuba ensi endala zayiga okukolagana ne ba bloggers ne ba YouTubers ne TikTok ne baziregulating abaana ne babeera ne basigala nga bakola ki nga bakola Shalom naye gwe toyinza kujja ng'oyagala kulwana abavubuka ensi Uganda nnene toyinza kuba abavubuka bonna mirimu ku TV YouTube nga tennajja wano ng'abaana tebannayiga nti basobola otutuula ne bakola ne bafunayo akasente
wali obawadde mirimu ki wali neba abagobanga so nze kyensaba bwe muba mwagala mu regulating muyita ba YouTube bajja kujja mu regulating mugambe wano ne wano ate muteekawo ne workshops esobola okubayambako okutegeera omulimu gwabwe n'okutegeera bwe bayinza okukola n'okwongera okufunamu si wabula bakendeeza nfuna yaabwe twongere tufunyemu ekyobulango obuli corporate bafunye batya obulango muleeta mutya gavumenti muleeta mutya companies ennene okulaba nga zitandika okukolagana ne ba content creators obulungi mutugambe nti azubede munatandika okukola bwe muti Pepsi ejja kujja kuwa eki akalango singa weesonyiwa ebyokuwemula singa weesonyiwa okukola kino ogenda kukola ne corporate company baana basobola okuregulatinga naye tobaleetako maanyi kujjawo kintu kyabwe nti YouTube ziveewo because abo bona ba YouTube as of now abaliwo we twali ewuwo ba YouTube bameka abaali awo bangi abo bonna agenda bateekawo abo bonna singa babajjako ne bagamba nti kati YouTube tugenda tutandika kulwana omukoomu tulwane YouTube eveewo abo abaana bonna babavuuka bonna emirimu bagenda jijjawa zino mainstream eziri wano can they accommodate all those YouTubers abaana abali eri abamawulire abafuluma kati be batikkidde ne be bagenda otikkira n'abayingira okugasoma bagenda kujjawo emirimu ate nga be bangi mainstream kati ziriwo mmeka ezimu zina mukuggalawo ziwa baani emirimu ezisinga ziwa baani emirimu ziwa trendinga ate nga trendingira luusi eno oba ku TikTok kyokka kati gwe gya trendingira olyoka omuwa omulimu ate oyagala kumugjayo kati onoomusangawo omuwe kitegeeza mujja kuddayo ani akumanyi kati ani akumanyi we mwamutandika n'akajanja k'okusuula nga proposals zaffe mu netuzireeta ne muzisuula ne mututambuza emirundi n'emirundi ne mutumma emirimu kyekyatutwala mu YouTube abamu n'okutukozesanga nga temutusasula abamu proposal ffe tuziba ne mujjamu idea zammwe ne muzikozesa ne mutwefuulira twagalira ddala okugoberera amateeka mu ggwanga lino era ba YouTube bonna basinga sinaabasinga buli YouTube asasula omusolo tebakutema musolo bulungi nnyo bakutema okufa obufi omuyitirivu ate wala says okoze nga katonda kakati kekiri nti eggwanga lyaffe tulina kye tuligattako ba YouTube nno mbasaba tuyimuke twekubira omulanga nga bukyali mulimu ba YouTube ab'enkwe be basinga mulimu ba YouTube ab'enkwe ate nga nabo nabategedde tekinnantuukako nze avako ebyo bitannantuukako waliwo ab'enkwe abaagala osigala mu kintu kino ba YouTube ab'enkwe nga baagala sigala mu kintu kino bo bokka balwana abaana abato bonna abalimu kati njagala mubeerawo nga mukimanyi nti bwe batuyita mu meetingi ng'ojjeemu olugambo bwe batuyita mu meetingi tugende twogere ebizibu byaffe twogere obulungi bwaffe bwe tulina bwe babaaga baregulatinge abaana buli omu afune y'akawogo naye nga bamuYouTube ndaba YouTube abakola ku campaign ez'enjawulo ez'abeesimbye ku bwa president ffe tetukola nako bintu byebimu bagamba aba YouTube tuyombagana ani asinga ba mainstream okuyombagana okufa obufi okitegedde mukwata obulango bwe twabagaana TV nga zikwata bulango bwe babagaana bulango bwe mwatugana buli ku TV kaakati mwe n'ababutu abasooka ku TV ne balemererwa ne balyoka badde eno sente ze tusaba mainstream sizeesaba just ffenna tukwatagane mumanye nze essaawa gavumenti emanye nti ba YouTuber weebali tebalina kyakkola eweetuli muturegulating okitegedde era tujja kugoberera amateeka naye ekintu ky'okutulwana ekyo kyo tulabe ffenna bwe tweyamba nga bukyali bwe tunaasirika mbabuulira kijja tulya mpolampola obudde bwe bunaatuuka nja babagamba mujja kutya nno anko tukwata akantu yimbira entambi ennaku z'omwezi eyo ziri 3 nza bagenda okukola ku program eya Frank Ntambi surprise leero ennaku z'omwezi ziri 3 December leero mazaalibwa ga musajja waffe muganda waffe Wayne Balukeza analyst of the year Frank Ntambi leero birthday amazaalibwa amalungi my blaza so wano ku short and mamwa show twagala otwala omukisa guno okuyozaayoza ogamba nti happy birthday bro
amazaalibwa amalungi Franka Ntambi. Wayne Balukeza. Happy birthday. The Juggernaut. Happy birthday. The Encyclopedia. Wayne the Orange Cat. Ngamanya ge gaagana gonna. Enze ngagezaako. So yafuuka mukulu wange oyo manyi kati omukulu wange media yo Ntambi. My elder bro. So ndoza njagala ku relationship yammwe. Buli omu yayiga munne. Etwetegeera. Kakati kyembaagalako manyi kasita mutuuka mu kintu kyemuliko n'entambi buli omu aba akuze. Ekintu kyemuliko n'entambi kyekyokuba nti Shalom Bwanyiiza nkitunulira n'enkiyitako. Buli kino bwe nakigamba Shalom bwe nti kiyinza obutamuleka kyekimu kiyinza otuleetera okwawukana. Kankireke nja funa obudde ate bwe nakimugambiramu ng'alyokke tukyogereko bwogezi. Kasita omukwa friendship etuuka awo abawula abamulogo. Entambi nyo yanje tambi n'ebyakantu. Juka nali mugaboziganya ga Kisiru. Entambi yakoleta mukantu. Nanga Shalom muva mu ebyo osobola okwogera. Lwaki bulijjo sigwe tumanyi? So akasuku yasooka kunyita mu kamera. Badani nga nyimye emboozi zange ng'onyumya emboozi y'abakazi bye watuwanga. Kati Ntambi ebyokwetunda. Sunday Nation Sunday Nation yasooka tuba tuli mu lubiri bisinde bya Kabaka. Ono omusajja ani ye Dax Katero ow'Enywanto. Ye Katero Omulyeruba. Ajja mfo kyokuyimba ennyimba ze ayimba eza Bobby. Ngamba Ntambi n'abayimbi bamanyiira. Olw'okubagala kwesimbawo tasobola kuyimba nnyimba ze. Nakati ngamba dine kamera n'envuma omusiru ono. Ko Ntambi kankubire kasuku tukoleyo akantu nga tuvudde wano. Sunday Nation weezaalibwa. Tujizaala ku olwo mu lubiri emmengo. Ani agireeta idea ya Sunday Nation? Mvuma kuyomba twagala mvuma Dax Katero. Ntambi byagamba tugende tukoleyo akantu. Ntambi tukola akantu akubira kakazi kwagamba nze wendi. Era senga mu Sunday Nation ezasooka zalinga za ssaawa 8 paka ssaawa 9. Kwe twazikolanga. Mwatandika olwo Sunday ani agamba ne Sunday ddako tukole. Kati tukola ngamba yaddako ngamba nayo tukole. Igwe. Simanyi waffe nani aganga twatandika. Kala naleeta erinnya. Sunday Nation najitanga State of the Nation Address. Kasukuna nga a state tegeza gwanga. State of the Nation Address. Okijjukidde kasukuna ngamba tukiike Sunday state tegeza gwanga president yabayogera. Tunefuka Sunday Nation Address. So happy birthday Franka Ntambi tukwagala nnyo tuyimba akayimba. Bambi. Happy birthday dear Franka. Happy birthday dear Franka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Blaza. He's 34 now. He's 34. He's 34 today. Bambi. So Frank tukwagala nnyo. Bane Frank anga muto. He's 34. Lwaki alabika ngowe ana. Mwenge. So twebaza Katonda Frank Ntambi ye yasobola alisiki okoppa bakasuku n'ayitawo. Talinga bino ebimpemempeme ebyagana okoppa kasuku. Akwate. Bino ebisirusiru ebitalina magezi. Ebitategeera. Baani abo. Waliwo ekisirusiru n'abyekizezengere nga kyasaamirira. Shalom akoppa kasuku si kyegana mukoppa. Era njagala okakasa ekimmonde ekyo. Kasuku agenda okujja ekigere ngendo kiteeka. Cause kasuku alina omukisa. Era ngenda gumukoppako. Wamaanya kasuku emyaka 5 wamukoppa wamujjako bikolimo. Kasuku namujjako mukisa. Shamimu sengo okola business Shamimu wakaveebweru. Kyogamba kiba kibiwe koppa. Nega kansuubule. Kanola be chimpemempeme ekigula omuzigo ogezza amabina n'okuba empiso z'amabeere nga kyasaamirira. Shalom ekimusumbuwa akoppa kasuku. Nkoppa kasuku because I want to be better than you. Shamimu senga omuntu aba naawe tugaba ne bafeye banga lyawo nga tana kyakopyeko n'atayiga aba musiru ensejja mujajinga. Nze senga sikola naawe naye onsinga experience onsinga amagezi. Shamimu ongaidinga. Shalom kino kireke. Shalom kola bwoti. Shalom kola bwoti. Gwatebe wandikopye ate obajjako bikolimo. Ekikuluma mukulu ekisinga okukuluma mukasuku takyakuwa budde. Kakyali ku Shalom. Kyekiruma ekyane ekyekingerengere ekyekimmonde. Sebo kwatayo katono jjako. Nante bwetugira era bwayongeramu. Olwentabuka munga ayongeramu. Nolaba ekintu ekisajja ekikulu. Munna wezezze emyaka 3 mwenkana. Tunulira obulambo otunene n'obubwo. Benkana. Omwana asooka kukona. Yasooka funa stunt growth. Genda okebere. Oza gwo monde guto.
Okwo gumonde gukulu okugana okujana nyina gukulu. Gwajira mu lubuto. Sigwana gwa musajja. Kendo kwele idea kuliko 92. 92 jibe myaka emeka. Gwe bazala mu 92. Yasooka nako nakakyalowooza muto. Olw'okubaga n'agula omuzigo omuganda n'asiga ku mabina atambule nga abigula. Ng'ayogera ku award. Yadaga atumwa award yaki akubigula. Twakoze kategori ya kubigula. Shamini mutyabadde kategori ya kubigula oba yogeza amabere okugwa emito za hormones ogejja amabere. Mwifo kyokkopa abantu abagenda okuyamba otereeza obulamu. Oli mupangira nnyo kubasawo baganda mbu kojja gundi. Don't be stupid. Mama tomuleke. People at your age. N'abantu abafiiriddwako. Abantu basikidde ebyobugagga gwasikira emputeza Nairo. Nawe yasama. And let me tell you, you will never be your father. Learn from your father. He died a disappointed man. You want to take the same path? Chitawe yafa musanyufu. Nkujuze gabi asemba yokwogera. Chitawe asemba yokwogera mbikujukizo byerabidde. Chitawe yafa munyivu ngakoli midde buli muntu yevumensi lwaki because yagala okweyisanga gwe. Nja kwogera buli kimu sijja bana mukwano. You cannot be your father. You can't. Abantu basikira bugagga gwasikira empty za Nairo. Mpozi nakafu yatulanga ku Joyster. Ate kyacho wansikidde mpozi bakazi ku best nate gwa bakazi sinkolayo. Omusikawa yasikira empty za Nairo. Ali kwa awadi ateesa. Takola nga the birthday kapa jali newaka. Na alikufa abakoze show ne selling out. Ayogera kwa awadi azwake ebirowoozo. Mukwano. Sagala otutankuule. Sabadde na wadi ya pampa. Gula muzigo gwo muganda na magejjo siga ku mabinago. Genda mukatale gula magejjo gula muzigo omuganda siga ku mabinago bigula. Ebintu bya wadi bireke. Tunuli abantu ajondi campus ngali mu yali mu Thadia. Laba abantu basoma nabo bonna we bali. Julius Katerega. Yeju kansale makero mumanyi. Shamimu Nambasa. Beagula byetinga nabo laba je bali. Papa were. Kyo kikera ku TikTok kwasabirya kubigula. Walaba obutakopa kye bukola. Nze yakopa kasuku. Nina YouTube channel kola bulungi ensasula. I got a job. Yakola YouTube ne mulemerera. Atakopa. Eyandi badda akopa kasuku mu YouTube channel no gikolo kyo kubange mazewe emyaka 5. Yamujjako bikolimu. Njagala oyigo kopa ebintu ebirungi lumonde gwe. Ate njagala onkujjukize toyina kye wasikira kwana mbeera yawe ttaka lyandagaano si kyapa. Mubeera ku ndagaano. Jangu mpola kimonde gwe. Totumanyiira. Teri amanyi kitange. Naali sitinze bammanyi. Because nakopa abantu abatuufu. Tosala kugagala kushanga teri amumanyi. Naye gwe ekimonde. Chokole ekyamanyi kudda goza nyoka awulira akyanga alaba abaana babajja bali bulungi osinga kyeyazaala ekimonde. Tunuli abaganda bo nyoko baatazaala. Bali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Bakola mu parliament. Bakola emirimu emirungi. Laba gwe. Gwe tunulire obulamu bwo. Oza nyoko bekasala abakubwa pressure. Ziba zimukuba. Teyakava mu ddwaliro. Alaba ekimonde kyeyazaala ekingiringiri. Nyoko omusse ennaku ng'omuzadde awulira ennaku emuluma. Abaana b'abajjabe lwaki sukaali be bamuwa abaana b'abajjabe. Na ne Christmas yadde wamala genda ggulu ofuna Christmas. Nkujjukiza ekyakunvumya lwaki wanvuma ng'omwaka oguwedde. Because wagenda eggulu ofune sente nga twajjadde sente ya Christmas. Nyoko nalwadde ani amujjanjabye. Si baana b'abajjabe bajjanjabye nnyoko. Ng'oza awulira bulungi. Nga yazaala ekingiringiri. Nga kyasinga okukola gula magejjo n'amuzigo muganda ageza amabina. Gwe tusobola okwogera just because tusirika. We can talk. Mwifo kyokola ennyo ogenda ogula ettaka ogulye ennyoko wabeera baali wali muli ku ndagaano. Muli ku ndagaano. Kitaawe yafa taguzeewo.
nawe oli gwe musajja yesajja gwe kimonde gwe nonyelezaako nsobola okuchallenge nga nyankwa challenge buli kyapa ky'olirambo okirina netukubamu times 2 nga biri mannya gange naawe okera kwasaamirira no Shalom akopa nkopa because nkopa abantu abalina omulamwa era kasuku ngenda mukopa ngenda kopa Shamimu nkope entambi kubanga balina omukisa senga walemera kasuku wanja togeza mabina na muzigo muganda kwa kasuku tabyagala ebyo senga akugaidinga tunuli abanno banali mufuna sente ndo ali mu campaign bosiba ku TikTok sima kutyaza simanya ono sima Pastor Mondole sima gundi look at your 34 bacha gulia ne pampa kwa shazegulira nyoka achagula sukali ompimo kuduka alomba na mafuta nena wo manyira abantu nga nyoka achalma mafuta nga abaana babajja be bamugulya sukali wenna kwenkulu nawo olyawo omanyira abantu bwe tubagambako nga mutumanyira ng'okubira omugagga wo ow'omwala tatukubira essimu ku luno omugagga w'omwala yesu tupozinga mbadde nkugamba kyakola ekyamaanyi kunoonya ssente zigula muzigo muganda gezza mabina Shamimu oyinza obba tolina kabina naye weebaze Katonda isoke kuba otegeera naye ebintu by'amabina mujoga it's okay no Shamimu oli okke toli bubi omalirawo neno labo omuvubuka gwoza nyoka oli atya nga ababoda zeewujja buli kanaku zireese omuzigo omuganda osige ku mabina nga most of your recent calls kuliko ba muzigo na baboda baguleeta tunulira banno bemwakolanga nabo tunulira obulamu bwe balimu ntambi yakamala okugulettako awo ebusaabala mu kibuga wakati busaabala awo nga sisikire nga bana abaasukula kuleeteza bbiya gwenga nyo yagadde okunywa kasukali awa plaza birthday jingidde na ttaka gwenga nyo yagadde okunywa kasukali yonna mmala genda asima agenda ogundi nkubire babagundi kakkana njagala okukujjukiza omanye abaakukuba gye walimba abantu mbu accident ali accident okimanyi njujja kati kubyogera katujja kubikutwabbiwa abantu interview eddako tugenda bbiwa abantu yotali accident ojjukira bulungi omulenzi akubira essimu musinkane nina ennamba ye nja muleeta mu kamera obulire ensonga lwaki bakkuba bambi okuyima ntumbi ali accident video tuzirina nga bakkuba nga bakkuba eweetonda tujja kuzita bwaba bagamba ali accident yalina police naggulawo omusango nti bantomedde yafuna police difference eyafuna accident amugjamu amannyo yagenda ku police yafuna accident omulako ku police oba kulinnya lyalina n'afuna accident awo yagifunira abagala yagifunira awo ekibuli awo naye tawadde ka video konna kemukwata bwe yamulonda ewa boda atamanyi mbu yeye bwe yali amanyi muntu mulala mukwano bu video tubulina nga bakukuba nga bwetonda n'ensonga ezakubya tuzimanyi n'omuvubuka gwe ali okino sinkana waali tujja muleeta mu kamera kuba kati agenda alimba abantu mbu twogera mpa ku meteza ffe nga twogera zimpe mpa meteza ffe nga twogera mboyo Shalom twogera nayo twogera kuki siri bachaliwo nakuma siri bachaliwo even after life la ne wendi banti emyaka emeka natadde muno olwalabo la abada wala abada mirembe na mirembe siri beera chaliwo zonne wendi banfudde nga ndi mukabule nako olusooka ndi wanyuko mukone ngamba Katonda waliwo ekimmonde kyambonyaabo nya ekimmonde kyekyengera
nenga mutero olumu atoko nenda banga mu abate tatulina etwogerera twakuma kwogera nga tuze kunonya sente za gundi akikulimba abantu mbutwogera talimba abantu mbutwogera akwe kutya kyaffe nga twogera obakula kukoloze nga munaye mukubide ku simu ekimmonde ekyo tewamukubirako eyaki namuka kiri kusanya nation nga bakubyoli toluddanga mukwogera naye yagamba batushalo omutwogera kyasigira abantu tunuulira obulamu bwa muganda wakuddako yakamala otunda n'ennyumba ye $150,000 eyo yakulemerera muto wakuddako omuwala yakamala otunda ennyumba ye ze asikira akolamu gwasikira kuleti za bia empute nkujjukiza nti abakuba bakyaliwo tebafanga weebuuze lwaki bakkuba kuba mukuffe tumanyi abakkuba ate bakyasobola okukuba leka kulimba abantu mbu wafuna accident nga sa accident tumanyi ekyakukubya muwala gwe tumanyi ekyakukubya tuli kwani tumanyi ekyakukubya muwala gwe waliwo eggwala lyekyengera tumanyi ekyakukubya kimmonde gwe gula muzigo gwogeze mabinago wekuba empiso z'amabeere nga kiwulidde kyasama mbu mujja mta famire zammwe mu kamera tetwa bakazi bammwe ebitiibwa gwe njagala ompeyo statement emu yali akwogeddeko mbonye omukazi wati n'ekimmonde kale fasife bakimanyi tulina abakyala era tubaswaza naye ate ggwe vakono bostage nga mu kamera mbogondi yankula simagundi tabanko nagala tomukwanangako tonyo nikaye wefanana because it's not your thing gwe tujja kuleeta abakukuba mu kamera n'ensonga lwaki bakukuba n'ogamba bu accident ebyo byotumanye olwokubasiba ojja kukubira baba w'omwala tukwogereko baba w'omwala akube essimu muteese tebijja kukola ku shalom bijja kukola ku basiru banno ebyokubira baba gundi tugenda kwetwala kimmonde gwe onvumidde ennaku ezi kuva Sande nga sikunyega kati wenkuzeemu leero ate sigenda powa interview enziramu okukola ngenda kukuleetera ensonga lwaki bakkuba n'omulenzi akubira essimu omujjukira yaga tusinkane n'obuzaabuza abantu mbu accident tawe yafa kolimidde sawe yafa kolimidde tokimanyi tawe yafa kolimidde bye bikubonyabonya nokupa competition emotoka gwe agyegulira nga bagulira angulire bano baba b'omwala ffe batugulira genda wempangisa olaba wali emotoka mumekezi pakinzeewo tosobodde okwegulira ne papa agulira angulire gy'oyambala nga naawe yasaamirira odde ku ffe in 2 years genda okemoka zennina genda okulere make research don't just come olwokuba abanyo bigula agabina agaliko omuzigo omuganda bulaza kimala omuvubuka yamanyide kuva Sande simunyeganga simuyita nkoko awaadi zange sanominatinga abantu bambala pampa sanominatinga abantu bekuba omonyo imbalansi empiso za omonyizi ez'amabeere sanominaminatinga tolibeera kitaawo ate sekwegera kitaawo yafa buli omu amukyaye naawe kweyagala okukwata nga nemubeera muli ettaka lya ndagaano temulinaawo kyapa nyoko n'atuuka okudoba sukaali ng'abaana abajja balina okumumuwa naye nga yazaala ekimmonde ekikaya ku TikTok okubigula atambula agagadde ekyabigula abigula alinga embata y'omu mazzi tunuulira obulamu nnyoko bwali musaasira nnyoko ennaku gy'awulira naye agenda fa nga alina ennaku yazaala ekimmonde koppa abantu obeeko ky'obayigamu nze buli ansinga ngenda mukoppa paka nga nkyusizza obulamu bwange saagala komekereza nga gwe nga ngula muzigo muganda kusiga ku mabina emmotoka bagulira ngulire gye weewanza ezaffe ziri genda okebesookwala ogubuuku zaffe ziri mmannya gaffe twakamala emyaka egi because tukoppa abantu abagezi
gwakoppa bagezza mabina era byobeeramu muzigo muganda kusiga ku mabina kuba kubambiso zigezza mabeere nkujjukiza nti abakkuba mbamanyi era weebali nekyakkubi akimanyi ate n'abakkuba bakyasobola okuddamu okukuba gwebuuze lwaki bakkuba lwage bakuba tetukimanyi bakkube wange nedduwa ozaki bangamba nti bakkubye esseekangamu kyebuuze kuta interview kasukuzo yakola ngejjajja mu ddwaliro yali ajja ku dduwa yange bagete bangamba nti bakkubye gola nesikamu buuza abaaliwo lwaki nasekanga bakkubye amu kuffe nze n'okuddamu kati njagala clarifying nga tusobola okwogera but we can do better than that oyinza obaka twafuna amannyo ga kikulu kuno tujja twala gonna abakkuba obamanyi n'ekyakkubi okimanyi gula muzigo gw'omuganda siga ku mabinago gula mpiso zo zikola mabeere ffe tetuli tutyo omukwano nkuwadde wiikendi yonna ngenda bba ndi kuggwe paa ku sande ngenda bba kuye paa ku sande my sister nga nakolayo zilive ezaki si ku tiktok ku youtube ensasula nga ndeeta ebyafaayo by'ekimmonde ekyo wakola history learn from isomera ku taatawo he died a disappointed man n'omusajja tumuleke yeebaka emirembe tasobola kugyebaka nga alaba ekimmonde ekibikola tumuleke teri muzadde awulira so nga abe kigenda kusiiga mabina kigula omuzigo omuga akisiige ku mabina oza tata wali mirembe kati nno kankubuulire nga basimbyewo nze nange ne bagamba nnyo kalondeko ekiyinza okukulonda nnyeko kubanga yakuzaala wava mu ndira naye teyandikulonze ndayira nga ntya Allah naye because wava mu lubuto lwe wava mu ndaye wanga kammale gatitwala n'ennyoko takwenyumirizaamu ali mu maziga ali mu nnaku myaka 3 mwene okerageza mabina kwambala pampa tambula ngo yagagadde kuyanyaba infection tunuulya banno be watandika nabo be wasoma nabe tunuulya Shamimu Nambasa Katega Julius Papa Were mwali mwaka gwe gumu batunuulye gye bali olabe naawe naye ng'omusingi gwaliwo bakolera foundation bakolere kubo n'oliziba bwe kuba lyagenda akola lyogenda oziba olw'obusiru bwo obutakoppa okwejja ku bantu batagala koppa ekyo ekimmonde ekyo ekibankulaata ekibankula tokimanyi muddo gwa kifuba okakasa nkimanyi kikaawa shalom nino olaba omusajja omukulu nga kyasinga okukola ekyamaanyi gula muzigo omuganda geza mabina ngenda kukola interview ngenda zikola nezi audio nzirina ojjukira twayogera nabyo ojjukira obimanyi nzirina ebyomwaka oguwedde nzirina n'abaana mbalina kati jangu mpola ate siraba abawo omwala nga nkanga yekubya obusimu gula muzigo gw'omuganda siga ku mabinago yambala pampazo ebyawaji bireke shalom mwesonyiwe shalom kati yakuyitako sikole gwatumanga soje seta ebyo stawo byaddanga mugundi yantumanga soje seta kati navaawo ekyo toki yafaganya okukkiriza muyatumanga gundi anya gwe yatumanga omukulu gwe yatumanga namutumanga soda tojja njagala oyigire ku nsobi za taatawo tobanga ye. He didn't die a happy man. He didn't. Nawe amazima ogamanyi. He didn't die a happy man. Okimanyi bulungi. Amanyi naku gwe nnyoko gyawulira ng'abaana abajja bali bulungi be bamuyamba ate nga kyazaala siba ku tikitoko kyeyazaala era zeze nzaala ennywe gana ga kibi. So short and big show tulina ebintu bingi ebyokukola wanene wamma waliwo lipooti eyafulumye nekya bwe njijja Diamond afulumiza lipooti ya September nebalaga mbu Uganda divorce cases are enjawukana oba okwawulwa obufumbo kweyongedde mu Uganda nga bagamba 80% babeera bakyala beba initiating divorce ne batuwa n'ensonga ezimu ezisinga ezaaviiriddeko abakyala eziri mu kooti lwaki baawukana kuliko prolonged silent treatment olusirika abasajja basirika nnyo
basajja nga bebasirika ennyo bakazi tebakinyonye kuliko prolonged silent treatment olusirika persistent quarrels kuyombagana okwabuli okwomudinganwa humiliation okuswaza otyo munno ogabbi nnyonnyola physical assault okwekuba domestic violence mungi either psychologically physical torture verbal abuse disrespect nebalaga emisango 1300 cases by September uno mwaka ziri mu Family Division Court. Kati nze abuuza Shamim, gavumenti eteekekawo counseling n'abantu bannewasa oba bateeke counseling ku kooti za divorce bakansolinga abagana. Lwaki divorce rates zeeyongedde? Dada kati ndi mukowu my sister. Wasuze mu kusiima mu kukola. Ng'ogyeko n'okumusiima nabadde nkola. Naye Shalom, divorce nyingi okusinga emikolo. Emikolo mitono nnyo gye tulaba okusinziira ku divorce. Kati nno tulabako zino ze tumanyi. Naye ziri mu kuto. Gundi Mugume tumumanyi, gundi tumumanyi, naye ez'abantu abatali mu limelight. Ezigenda maaso kyova abo bakoze analysis ng'eri bwetyo. Ne batuwa report eri bwetyo. Abantu beeyongeredde ddala ate nga divorce zigenda kweyongera singa abakyala n'abaami abaafumbiriganwa tebaayige kutuula mu nsonga zaabwe. Singa abakyala tunejjako okulowooza nti omwami w'oli ye mwami wange. Anko yatudde wala tukutaye akantu. Singa abakyala tunategeera nti omusajja ne bw'anaaba wa myaka 2 agenda sigala musajja, oba okola oba tokola, omusajja asigale nga musajja. Yes. Oba okola oba tokola, omusajja asigale nga musajja. Oli ajja kugamba nze omusajja musinga ssente kati anfuga atya? Muleka agende ofune gwe mwenkana ne ssente gwe anaakufuga. Muleka agende ofune gwe mwenkanya ssente oba akusinga ssente. Bona okkiriza kufuge. Oshegedde. Otherwise ogenda kujooga omusajja ate omusajja ne bw'aba mwana muto wa myaka 3 ayagala okwerekera mwaka ak'obusajja. Emmaani. Yes. Kati guno omulembe tulina kye twakwata obubi nti okukola kw'omukazi oba eddembe ly'obuntu lituleetedde okwonoona amaka gaffe. Okwonoona amaka gaffe olw'embeera ze twagala okweyisaamu. Bw'okkiriza nti nafumbirwa Shalom wange ayingiza gwe mu kitundu, muwe ekitiibwa ku gwe mu kitundu gwe. Kati abakazi ennaku zino tulina obuzibu bwebo n'emikwano egituliraanye. Emikwano gimazeewo amakasi. N'abasajja balina obuzibu olw'emikwano egibaliraanye n'okwagala okukakasa emikwano egibaliraanye. Abasajja tusobola okumya abakyala baffe olw'emikwano egikuliraanye. Anti bagamba Shalom okeera kyewaka ogosiba pampa naye nga Shalom oyina gwe muggwe ekikugamba ankeera waka ne mukyala wange tunyumyamu. Nze Shalom okusiba pampa y'omwana wange sikirinaako obuzibu. Jaden mwana wange. Shalom okuyambako mukyala wange okwoza ebintu ekyo sikirinaamu ki buzibu. Kati mukwano gwo n'obimunyumiza n'akubuuza. Oli musajja. Oli musajja kiggwa akeereeka akakamanyiro olw'otandika okwemanyiiza omukazi. Ojja tuuka okwagala obirekeraawo nga tokyalina bw'obirekeraawo. Shalom olwo n'agamba bw'atuuka mu banne alaba bagamba nno omukazi agenda. Bw'oba obavaamu bagakanzireeka. Tegeeza n'emikwano gicontributinze ku divorce cases empitirivu. N'emaka okubreaking up. Emikwano gyaffe ffenna parties 2 abaami n'abakyala gikoze kinene era bw'oba togyegendereza osobola okuluzinga amakaago. Gikoze kinene. Then ku side yaffe ey'abakyala twalemwa okumanya omusajja yaani mu aspects zonna ku mulembe gwaffe guno. Twalemwa okwawula Shamimu ali mu kukola ku mulimu ne Shamimu atuuse ewaka. Shamimu bw'ema ndi mu kukola eno omwami wange tuli mu kukola. Bwe nzira ewaka kambeera omukyala eka. Okitegedde.
tube tuteekewo si kufuga teri muntu mukulu ayagala mufuga omukazi tayagala mufuga because si gwa muzaala wabula tulina okutuula ne tutegeeragana buli omu n'ategeera munne rooli yange ng'omukyala ewaka yeeriwa rooli y'omusajja ewaka yeeriwa then ekirala bw'omala obitegeera tegeera n'ekonomi otegedde kati era emikwana we giyingirira munze kyami bwe mmala otegeera ekonomi ne mmanya nti okay ekonomi ya Uganda eri etya era abakazi tulina nze kati nsobola okukkiriza nti nina embeera y'okuyingiza ssente nsobola okuba nga nsinga omwami wange emikisa gye nnina egy'okuyingiza ssente okitegedde nga naye ayina ssente ze naye ng'emikisa egyange egy'okuyingiza ssente bwe nnyingira woofiisi nsobola okugjawo ssente ye zisobola okumulema okugjawo okitegedde kati bwe nnyingiza akawunti yange bwebaako obukadde bumeka 5 akawunti y'omwami ng'eriko obukadde bumeka 3 ne tufuna ekizibu nga ye ezize zonna asobola ziteekamu ng'ekizibu ekyo tekijjaawo ng'ezze bw'aziteeka ekizibu tekiggwawo nze tekiŋŋanda kukwata ssente ne mmalawo ekizibu ekyo naye bw'okikwata ozijjawo nga waliwo mikwano gyo tokikola ku musajja ki okitegedde ebitugaanyo tegeera yawula bbaawo ku balala ogaana bbaawo baba banja rent oyina ssente ku akawunti omusajja asasudde rent emyaka 8 gye mumaze mu bufumbo yakaza abaana ku ssomero tebabagobangako mu nju lockdown yazze bigaanyeemu kati nga lockdown bwe yajja abasajja basinga ebintu byagaanamu byesibamu ng'abakazi babadde balina ssente ku akawunti nalabako omukazi yagenda osasula renti nga ssente azirina ne babagoba mu nju wallahi nga ssente azirina nzaawe Shamimu so atuukawo kuba sooka otunema abakazi ekitulema kukuba bufaananyi ti omusajja ono atuliisizza emyaka gino gyonna nga Allah gwe yawa yatuwa omanyi abasajja wali abasajja abeerekereza n'atalya kyamisana n'agamba akansooke mbaweereze bo eba naafumba nze naasangawa worst of all asobola okugaana naasanga ewaka nga tebaafumbye nga baasiseewo amagi n'amakuloni ng'ate baabiridde natuuka nabagaa waliwo kamere ng'olwo yeerekereza obwedda bwagulayo otuzzi gamba naali ewaka kasita ssente naziweerezaawa ewaka n'atuuka ewaka nga tewali n'abagamba mumpe kyayi n'omugaati neyeebaka n'akeera ku makya n'afuluma omusajja bw'aba asobola okuba nga ababeezezzaawo emyaka 5 bwe byesikamu ne bikwatamu kuba ebyabwe bikwatamu ate ne bikwatiramu ddala mupushingemu nga n'ebigambo oyogera bitono tolina kyoluuzinga kuba ye emyaka 5 gyakulabiridde abadde talina kigambo kyayogera okitegedde kati bw'oba n'emikwano egikuliraanye n'opushingamu ku musajja omwaka olwo ne bakugamba funa omusajja omulala oyo omusajja akuzza mabega naye ye tewamuzza mabega myaka 5 gyakulabiridde yakuzaala tebakyogera ekyo abakazi olumu nze kankweko shalom nze ekinnyambye mu bufumbo bwange era nkigamba abantu nze mmanyi okwekuba mu ttooki yes mmanyi okwekuba mu ttooki ne ŋŋamba okay wano nange ate nasukkamu naye ye nga yaŋŋumiikiriza okitegedde kyekinnyambye ne mmanya nti bwe mba nayagala omuntu ono tali perfect nga bwe siri nentunulya imperfections ze nsobola zigumiikiriza ate waliyo omuntu gosobola okugumiikiriza ekintu ky'omanyi tekigenda kikyuka yes ng'okimanyi tekigenda kikyuka tekirimu bulamu nga tekirimu bulamu naye waliwo ebyo ebintu ebiri mayina ng'obimanyi ku munno nti ono nno communication ye wakuyambako buyambi naye osanga omukazi ng'agamba nze baba nga kkubira ku makya emisana awo wonna takkubira nze byantamye nenvaayo nga kyekyamunobesezza bw'oba oyagala communication bw'aba asobola okukubirako ku makya munoonya emisana gwe kale olinde eyo ekiro
ojje ng'okimuyigiriza bwe kigaana okiyige ogamba omusajja wange talina ki communication naye nsobola ntya okuliivinga naye nga tanyiizizza nga simunyiizizza asobola ogikuba ku makya n'agikuba n'olweggulo nga oba nange nkyali wano bwe nti oba n'akubuuza walidde okitegedde kati gwe blendingamu ebyo ogambe essimu asobola ginkubira emirundi egi olunaku naye njagala kwogera naye emirundi emeka ka esatu nze kangikube kati kuno omulembe ekitutawanya Shalom tetukyafumiitiriza tetukyerekereza bintu bimu n'ogamba bino byo kambyerekereze ku lw'obulungi bwa kino ebintu bye baterekereza mu bufumbo ye musajja kkuba ye musajja gw'olaba ng'ayinza enkyo leeta obulwadde ye musajja gw'olaba nga mentally alabika agenda kusuula eddalu naye obusonga obwo obutonotono simanya omusajja wange simanya mukyafu yonja omusajjawo muteeke mu mbeera gwe gyoyagala afaanane kyokka gwe laba bagundi laba Shalom bwe baba bambadde mukazi wa Shalom omanyi byakola Shalom okubeera bw'atyo Shalom gwe weegomba bba wagundi omanyi oba nga mukazi we yakeera n'agera n'agula n'engoye ye n'akyusa omusajja we mu mbeera gy'ayagala afaanane gwe n'otandika okugamba bbaawo nenzo neewuunyisa kati oyimiridde otya ne ba Shalom nga bo bambadde bwe batyo nga gwe oyambadde bwotyo igwe ayagala afaanane ba Shalom okozeewo ki gwe nga mukyala we because lubeerera nze bwe nyimirira nga nina gye nkola ekiswaza omwami wange kiyinza okuba kimutwaliramu bw'atyo naye bw'aba alina kyakola nga kiswaza abantu mu public kiyintwaliramu okitegedde so nze divorces ezo tetukyafumiitiriza Shalom ate ekirala obuntu butono nnyo butujjako ne butwerabiza ebintu bingi kye ŋŋamba n'abantu ku mikwano nze nina abantu be nayewukana nabo naye ng'ate nkyajjukira ebirungi bye baali bankoledde nga binnemesa obboogerako nga binnemesa omusanga ne mmusooza nga kyensobola okukola nsobola omusanga nensirika ne simubuuza ne mumuyitako mu mirembe ng'ekiŋŋaana omusooza nga mmuyiseeko n'ekiŋŋaana okuyimirira mumwogereko alinayo ebirungi bye yali ankoledde era nga nsobolera ddala okuyimirira mu bantu ne mbagamba Shalom yankolera kino era olw'ensonga ezo bwe zityo ne bwe zityo sijja kusobola kujja kumwogerako bwe tuba twayawukana abantu basobolera ddala okwawukana naye mwawukanye mutya nze nina kintu kyesikkiriza bwe mba nalembeddeko ne Shalom emyaka egiwera ebiri nga tuli bamukwano tasobola kubanga yali mubi yenna ebbanga eryo nalyo kyova olaba kiŋŋaana okujja okwogera ku Shalom kuba mu bubi bwe ayinza okuba alina olunaku lya sacrificing andi emmere mu bubi bwa Shalom ayinza okuba yeerekereza ensi yonna lwe yagaana najja n'ansulako ku kitanda kati Shalom nze nina ebintu bingi ebinkugira okuvaayo nga njawukanye n'omuntu mwogereko kasita abanga yaliko mukwano gwange kasita abanga yaliko omwami wange okitegedde tosobola kwogera ex wa kibi sisobola waliyo ba ex abakambwe ba ex abatukuba bodde eri n'osaba ne Mungu ogamba Mungu bw'oba osooka onzizaayo emabega nzizaayo ku mubiri gwange neeyambululeko abantu abamu onkomyewo tosobola kwogera ku ex wa kibi sisobola nveyo mwogere nti gundi wankola kino nonkola ne kino n'amannya ge gonna gonna nga ndi awo muswaza nga yalabako ku bwerere bwange tomwogerako kibi omuntu yenna alabe ku bwerere bwange muwe ekitiibwa togera ku mukwano gwo kibi nga mwawukanye ng'ali mukwano gwo nzikiriza nti waliyo ekirungi yali ankoledde ate nga kibaayo Shambatona abalowooza batyo Shamim kati Shalom nze byenkugambye ebinyambye mu bulamu kyova buli ssaawa mba musanyufu nze ne wemba njawukanye n'omuntu ekyo tekiŋŋaana kujja nti batugaye mukoleraawo nti waliwo ssente z'okujjawo awo ŋŋaana okujjawo mbu nno waliwo mukwano gwange mbu waliwo omuntu gwe nayawukana naye awo tulina omulimu ogw'okukola tugukole guggwe buli omu atambula agende naye sigenda kujjawo wenkusanze nkusooze sigenda kujjawo wenkusanze mpandule awo njawukana naawe anti entegera yaffe yanjawulo kati sigenda sanga muntu
nzije bino waliwo bw'abajja eri mbunkyuse mpiteeri andiyitamu olw'ensonga nze nina ensonga zange nga bwe nkugambye nti nze nsobola okwawukana n'omuntu nga tetujja kuddamu kwogera olw'ensonga ezo ezaatwawula because ninamu ne kali akagandi bwe nali njawukanyeeko naye mu bubi ne bwe tuba tuddinganye esseerabira nti twayawukanako mu bubi ebigambo ebyayogerwawo mu kwawukana era nzikiriza ne bwe tuba tuzzeemu okwogera mba sikwesiga kikumi ku kinnaakyo ekyatwawula saakyerabira n'ebigambo ebyayogerwawo saabyerabira okitegedde naye bwe tuba tuddinganye tusobola okwogera naye waliwo bye tuba tetukyasukka kuba sikwerabira nti twayawukanako kyova laba mubafumbo bagamba akadda nnyuma kakola ki kassa bwe badda beerabira nti baali bayawukanyeeko ate mu bubi wundi kyeyagamba kapa kyeyagamba yagamba mba mwawukanye temujja mu public bajja bakaseera akagenda obbagatta mu bulungi kubanga nze senga wange yaŋŋamba ensozi ze zitasisinkana naye abantu basisinkana ane nze nsobola okusisinkana enkutunulya ng'olusozi naye era muba musisinkanye okitegedde Shalom kaakati waliyo ekintu nti ano abafumbo abaawukanye ne mweyogerera ebisongovu naddala abannumanzi be bafumbo abaawukana nga balinamu n'abaana ng'olunaku lumu mwenna mugenda kutuula ng'omwana bw'agamba maama ne taata nga bw'ojjukira bwe wagamba nti tawera si musajja omwana aba agamba maama ne taata ku intaneti eno babukutte nabo bagamba maama ne taata bwe bagamba mwana waffe nga ne bagamba oyo omusajja tawera babugase ebyo ebintu mbyewala nnyo omusajja gwe nzaddemu naddala abaana ndimuwa ekitiibwa kye tusobola okwawukana naye siri mwambula kitiibwa kya bwataata okitegedde naye nsobola mwambula ekitiibwa ky'obwamwami kwe kwawukana kwange naye sigenda mujja mu mawulire kutandika bannyonnyola musajja bw'abadde ampisa ennaku zino ebitiibwa ky'abataata bakyambulira ddala nakoze interview ne Flavia Namulindwa nga abaana omwana yamujja ku musajja kati mwana we naye Flavia yali azzeeko n'atunnyonnyola akugamba bugambe musajja namujjako omwana wange naye yali ezzeeko n'abannyonnyola omusajja biki bye yamukola bingi bwe mutula mwekasa okugamba naye wali omulabyeko ng'atudde mu kamera atunnyonnyola nti omusajja nankola kino mwe baana mmwe nina lwe nayitako kubanga akakasa nti mulimu ki omwana Shamimu sanga kya kumakya anko nagamba naye mimu omanyi njagala tukole DNA ku baana okkiriza nzikiriza kuba amagezi ge gaba gamugambye ekyo ne bwe tumala ogikola nga babe mbatwala ne mbawa taata omulala kyate anti kati olwo nze nzikiriza kumulaga nti abaana baki babo naye singa amala okukkiriza nti babe mbamuggyako era abo abaana nsobola bafiidinga ebigambo by'otomanyi ku nsi kuno nga ndi nabo mpaka lwe mbamutamya bw'aba ayagadde ogikola kkirizibwa ogenda n'akola DNA ye agenda agikole yekka nga taŋŋambye omanyi omusajja okusaba DNA bino wammanga either oba wayenda okusaba DNA kubuusabuusa nti abaana bano balabika si bange kati nze ekisinga okunnuma Shalom omuntu kuŋŋamba olabika wannyendako nga saakwendaako ne mu real life awo nsobola bw'oba owulira nkyuse ng'era weekengera n'abaana bano genda obakole DNA abo abaana obeera nabo buli weoyagalidde osobola okugamba abaana bampeeko tugenda mu gundi genda okole zi DNA ezo emusobola because kizibu nnyo okwekweka okitegedde kati bw'oba osobola okitegeera ng'era weekengedde n'abaana bano genda obakebere nga tukoze eki nga tuŋŋambye era bonna asangamu ataliwo awo olina right okola ki
okujja n'ongamba nti abaana nabakebedde okusinziira ku mbeera bweti ne bweti ebaddewo era ne tugenda okwekebeza n'ensanga nga gundi si muki kati nnyonyola nnyabo kye ŋŋamba abakazi nti nze mu bufumbo bwe ndimu okuzaaliramu omwana ataliimu eyanobye ne ŋŋenda nasinze by the way sigenda kukwata mwana atali wa musajja abantu bakulonda mulabirira mugambe nti nno ankolabirira omwana atali wuwe ode ekintu kyoyogedde okusinga okukwata nzaalire maka g'omusajja ozaaliremu omwana eyanobye ne ŋŋenda ewooli gwe njagala ozaalira omwana atali woono gyendaga ng'ensi yonna etegedde twayawukanye ne ŋŋenda abaana be abalala bulungi nnyo era naye ng'akimanyi nti bano bayina abalala si bange yalabirire omusaayi gwe nsigenda labiriza musajja musaayi gutali gugwe kiba bakwadde awaandi okitegedde yes so kati nze Shalom sisobola kuzaala baana sobola zaala baana mu maka ga musajja ne muteeka nako pressure y'ebbala biri abaana nga ndi awo neekaza ate abakazi batuuka kulabirira abaana b'ebbali anzawo sigenda tuukawo Shalom era nsaba nnyo Katonda tantuusangawo okugenda mu bufumbo bw'omuntu nzaaliremu omwana atali wuwe ate neekalizeemu alabirire omwana abakazi babikolera ddala n'obunkenke bwe batambulirako obanyi nina ekintu kye ŋŋamba abantu buli kintu ky'otandisa obulimba oyina okumakinga sure nti bunaku oyina okufunayo ekipya ekyokulimba ate enkomerero ya byonna oyina okukakasa nga olimba ate oyina osasulira obulimba babusasulira so kati nze amaanyi agalimba nina matono nina maanyi gagoba ssente wenkugamba nti Shalom nkwagala mba nkwagala wemba sikwagala mba sikwagala period tujja kukola iye tetujja kukola sijja kukola kati bwe ntyoze bwe ntambuza obulamu omusajja bw'aŋŋambako nga mpulira nina ensobi nja kwenenya mu ngeri yonna ne kyekituganya abakazi omu tetukkiriza nsobi zaffe kyova olaba lubeerera ogenda olaba mu mawulire nga abasajja be babi buli wamu because ffe twagaana okukkiriza nti naffe tubasobya minzaani yaffe mu bufumbo y'abakazi bwe tuba tupima tubalansinga lubeerera y'abasajja yebeerako ebizitowo ebibi eyaffe abakazi lubeerera ebeerako birungi byokka mbadde mukolera kino nga mbeereddewo embwa eyo omusajja gwe tonzijukidde senga amanyi gye yava omusi abantu bazibu kale baŋŋamba tuyina okuyiga abakazi nze bino sibibagamba kuba sibagala nze njagala nnyo abakyala naye abakyala waliwo njagala mubeereyo mutegeere waliwo abantu abalwana obufumbo tugezeeko okuprotectinga ekigambo kye bayita marriage obufumbo si bubi nga why do you want protecting ezimu ku sign mu prolonged silent treatment olusirika luno olaba naawe osobola oddujjawo ng'omukazi era sooka weebuuze lwaki tuli mu lusirika okitegedde tulinawo abakazi abalina pride nga gaasirise kale naye kansirike sijja initiatinga kwogera nze namusirisizza naye sooka weebuuze omusajja yagenze mu lusirika lwaki nsonga kyatta omusajja mu lusirika bw'omala ogitegeera weebuuze nsobola ogitereeza kati kankubulyeko abakazi tulina sisitimu eri bweti tukola ensobi naye tuzibikkirira n'ebibi byaffe olumu tuzibikkirira nakwekaza abakazi iye tuzibikkirira n'okwekaza nno nenneekaliza ddala nsobola n'okukaaba amaziga nsi okimanyi abasajja beetondera ensobi z'abakazi ati kati ng'omukazi yeyakunyizizza omukazi n'ojja omugamba n'alyoka ayogera ebigambo n'akaaba amaziga n'amala okukaaba amaziga n'olaba nga omwana abandi alinga agenda okufa n'omugamba amusori n'agamba amusori musajja nakkaka naawe amututte awutu balidde emmere akomyewo n'ebirabo gwetunuulira birthday zaffe wano abasajja bateeka ssente mu birthday z'abakazi omusajja n'akubira mikwano gy'omukazi munnange mumutegekere kino baawe najja nno oluvannyuma n'olaba nga omusajja eyataddemu ensimbi omwana alimu fanai my friend Fiona I didn't expect you to be here thank you so much banange Gonti thank you so much abakyala women girls neyeebaza abantu
over 1 hour natebaza namala n'agamba panange omukulu neyanziza namala n'agamba banne olwo yabadde ayagala nno kundabisa birthday y'omusajja birthday y'omusajja n'atuuka ne bamutwala ku Javas ne baleetaako kasirayisi nga kaliko kandeemu ne bamutuuzaawo ne bagulayo ne sowaani ya chips ne bafuuwa happy birthday daddy ate omusajja n'asanyuka nnyo by the way n'afa essanyu nga bamutaddemu emitwalo 11 nebbiru nzagitasula omusajja kafejja nange ate era nzagitasula nze bakoledde birthday omusajja ng'olukala abasajja olumu baba bakimanyiro kimanya nti ne sente ze muntaddemu mwazinkubya enjawulo luli nali nina gwe njogera naye ne mugamba teri kinyiiza basajja sometimes nga kumugamba batugulireyo amasowaani tetulina masowaani ga waka omanyi tulina oyiga ekitonde ekisajja mulimu ebintu bye tutali kyalina kugamba abasajja ng'owallahi bimuggyako waya nga si sente ze ziganye Shalom sente ozirina naye mukazi ono ajja n'agamba tetulina masuuka naye nga Shalom yemmwe abasajja abaleka akameeza k'5 yemmwe be baweereza shopping list ng'eriko obukadde 2 n'obuweereza omukazi n'okyaza abagenyi ewaka tomanyi bibeera mu kiyungu omukazi najja n'obuuza lwaki tulina fooka ezigoomye ate munaye wanoogula ebintu musajja n'alyoka yebwalabwala yakyaziza banne babbeeyi n'alyoka awulya nga ayagala ettaka limuyingire n'alyoka ajja n'amugaa lwaki tewanga fokoti ate munaye nze mbeera waneeno nga mbikugamba nga tonfaako bakazi bannange bino wammanga masowaani bikopo bulenda masepiki mirawo buno bubega mmere masuuka musajja bw'aba naddala ng'alekawo ssente ng'osobola omukubako enjawulo mukubayo ku surprise olaba abasajja banjawulo nnyo bw'omukuba surprise n'asanga nga waguzeeyo amasowaani n'omugahani nno natwalese naguzeeyo amasowaani waliwo abatakuddiza naye n'agamba bwemba shopping list yange ebadde ya miliyoni 2 nga gyabadde ampa ogenda abaweereza shopping list nga bakuwadde miliyoni 3 kuba amanya mbambi ayina olumu zaakwata n'agula ebintu ewaka olumu n'asengingira ekisenge n'asanga amasuuka ameeru amalungi okukama n'abuuza twafunyeyo amasuuka esente twazijjeewa tuyiiya musajja oba oliawo nga yekka yagamba genda oguleyo amasuuka oba oliawo ng'agamba esente zo zewagulamu amasuuka luli naye ng'ayina n'essanyu ng'azikuwa naye gwe omanyi omusajja munaku osula mu kasuuka ka kulimu nga kayulise omukazi bwawoza ate nze sente ozimpa naye ng'akameeza ke bakuwa kennyini ne shopping list gy'okola nga kuba shopping list zonna ze tukola tuzibbiramu tubbiramu ssente ate nga muzibba mweddeko njalo ebambuuzaako zino ssente ate zaaki waliwo omuntu byennabyangwa olaba lwe baaguze byotaalekawo ssente zaabiri waliwo abasajja ne batugamba n'okugamba kwata ssente omubuuza zino zalina gazikubeeremu nabikola ngaebyo zikubeeremu bbaawo n'asanga ewaka nga tewali majaani wanja ngenda kuwandiika kati nga bakaleeta one day talk about it ndikawandiika omukazi n'okubira omusajja Shalom akyali ne bakasuku ne bakubira bagamba amajaani tewali n'ogamba line dede ekibankulaka kino amajaani tewali majaani nakuwa sukaali nakuba nagamba tetya kilo ya sukaali yammeka musiru gwe mwagala otuswaza awo kyali wange yadde ewaka agamba okukyayi kyayi nga temuli sukaali kyava sukaali mine sukaali yaweddewo tewali naye ngwe omusajja akulabiridde ebbanga kigwa tasobola kugulayo yadde kakwota ka sukaali nakyali wange anyumiza ebintu yes baawo si kirungi kugamba nti gwe agenda okugula TV si bye tukugamba naye tulina obuntu obwo obutonotono kiki ekikubisa bbaawo mugambe tetulina reiko bw'oba okomawo ndyetera omugaati nekyo kyandibadde oke singa aba yeerabidde nagamba ntwerabidde naye bw'oba okomobambi tusaba otuleetereyo ku mugaati omanye enjogera yaffe abakazi naye ffe tulina abaffe
Pass by supermarket get me bread. Kankubuulireko njagala kutegeeza zino ensonga oziraba. Ez'obufumbo zino. Abakazi bwe tuteetune mu njogera yaffe. Ngeri gye twogeramu ne babba abaffe. Abakazi enjogera. Enjogera. Owaaye. Anti wano tewali mugaati. Nze naakagulaba. Bodde otuleetayo mugaati. Bw'onaaba osobodde ssebo. Olwo ebirowoozo bye bimuwadde. Ziri mu nnya. Onaayika alina bakazi be. Fo ky'okukwata essimu n'amugamba, honey, munene naakakiraba wano eno tetulina mugaati. Bw'onaaba okomawo, tubadde tusaba. Otuleeteyo ku mugaati. Teri musajja atayinza kuleeta mugaati ogwo. Obana okwesa excuse y'abaana. Ono omwana obadde ali wano omugaati babaagulidde batya ne bambi tubadde tusaba. Oba oli mukwata essimu ogiwa abaana. Beekubirire tataawe bagaye, papa, we need bread. Kuba bo bagenda kwogera bulungi ne kitaabwe. Omusajja n'ayingira n'abuuza, naye lwaki tulina essuuka zino? Birekera basajja banna abategeera nti amasuuka bagagula mu nju. Anaagagula atya? Enjogera yaffe mbi nnyo wano. Olaba bw'osanga omusajja alina obusungu akukuba nti kati ono ettuuka wano ku physical assault. Physical assault. Ne physical torture. Domestic waliwo abasajja abawa abakazi ssente zaabwe salary yenna. Abasajja? Nga abakazi be batematema salary. Mu Uganda wano? Nga mukazi we yatematema salary naye ng'oyo omusajja mu baakwano ba mukazi we ye musajja omubi asembayo. Abakazi. Women, omusajja ayinza okuba bambita lwakuba nno olaba kati ffe abakazi tulina pikica y'abasajja be twagala ndala. Ne be tulina abalala. Oyogedde akantu ako. Kyensonga tuli wano. Pikica yaffe. Omusajja gw'olina mu mutwe. Akola mu ministry. Yajja no Katumba Wamala. Kati waliyo abakazi mu maka nga pikica gy'alina mu mutwe alina kasuku. Tafaayo kyasanga kyakola naye ng'ate yafumbirwa anko omusirise bulungi. Kati ali awo buli wagira bw'ataka singa kalobanga kasuku n'omugamba kasuku asiiba terikinyuza musajja nga mukompeyalinga. Oshegedde kati abakazi enjogera yaffe eno mbi nnyo. Oyogedde akantu ako mu mutwe gwo omukyala ye alina musajja mulala. Yamuwasa amulina n'omulina atambula naye. Omusajja afaayo agula buli kimu amanyi n'omunaaza akola kyokkonyo gw'alina ewaka. Amugulira oluggi. Taata Fahadi tabikola. Kati gw'ayagala omusajja akwatira mukazi w'ensawo. Beba abali ku intaneti nga balaba bawashamimu ng'akutidde shamimu ensawo balogooli bannaye. Kubanga ebifaananyi bye byagala oyo naye gw'alina ewaka mulala. Yajja chipusi zamutwala mu bufumbo. Yali chipusi bamwegattako nga takyalina kyakukola ng'ali lubuto. N'ayingira omufumbo. Omanyi abakazi abali be bakalakase bazaddemu abaana lwa chipusi. Ng'obufumbo bwe balimu tebaabwagala. Neno butte wa bbulaaka. Neno enkoko ya Leiko. Gye basubamu obusuzi bwetu mu flying pan bwe papata. Nekola shwa. Nene enkoko gye naye ng'azadde. Bamukire. N'obusingosingo buno obw'okukuba wamugulira obusingosingo ne sala wano. N'azaalirako omwana. Masalaani bakyamukwanira. Bamugulira KFC. Bamutwala kwa Akashia n'alambula. Awo. Namusnappinga ku madaala ng'ayambuka ati. Ebizibu ebisinga mu bufumbo twabyereetera ng'abakazi lwako kyatulema okukkiriza. Twayingira mu bufumbo nga tetwetegese. Ne tuyingira mu bufumbo lwa kulagako. Ne tuyingira obufumbo lwa kakasa maama. Lwa ogi. Kusanyusa bazadde baffe. Ti mama wange bambi akaddiye yesaawa muwa omukolo. Mama wange ndaba akuze nnyo ayinza okunfaako nga simuwadde mukolo. Essanyu lya mama wange kundaba nga mpuuba jjambo. Nga nkubye kadaali. Mama wange bamwogeredde nnyo. Tafumbizangako. Tafumbizangako kanfumbirwe. Kye kivuddeko n'abaana okwekolera emikolo. Kati wano we tuli. Verbal abuse n'akulangira. Gwe yansabe gwe yankaka n'omukolo. Gwe yankaka omukolo. Bye bino wano. Bebo. Tuli musameka. Kati abakazi nze kye mbasaba.
bakazi kyembasaba kiri kimu yingira obufumbo ng'oli ready when you're ready era okkirize nti gy'olaga tebasinikirayo mannyo fumbo bulinga bulamu leero bigaana enkya ne bitereera kisinziira gwe bwogezezzaako za achievements z'ofunamu bizinensi eno bwe ngiggulawo leero nenzija mu mwaka ne mbagamba nze yagaana okukola ne mbivaako nze mba nnemereddwa because sigiwadde chance kugiyiga ekitegedde era singa ntuuka ne ŋŋamba ngitadde abantu basobola okugamba ambi agezezzaako emyaka 5 naye gwe toyinza tugamba nti omwaka gumu omusajja agaanye okkirizayo gwe obadde tewagaana banenya musajja weyasaako olukongo buli lubeerera abakazi naffe wetuba tunenya babba baffe tweteeke ne ku minzaani naffe are we perfect? No, we are not. Singa nze nedza wali mu kifaananyi kya Shalom kati ye Shalom nadda wano nze nga ze Shalom wano nsobola okukwana oyo omuwala oli ali awo nga singa Shalom bakujja waawo nze nenzira awo gwe nodda wano nze nyinza obuteekwana nyinza obutakkiriza nze kubeera nange nze oyo kwata weetunune mu mmira ogambe naye omuntu oli ali wali mulungi kyenkana ki okitegeera ogenda olaba nga omuntu ali wali nawe tosobola beera naye kati saasira omusajja asula naye buli lunaku ng'akugumiikiriza abasajja bonna si babi abasajja balungi okitegedde abasajja abamu balina empisa ennungi abasajja abamu nabo bagumiikiriza abasajja abamu basobola okugumiikiriza empisa zaffe embi ne batatwogerako ne batuwolereza mu public ng'ewaka tubacunya so naffe bwe tuba tubeera kuba kati olaba kizibu nnyo omusajja okuvayo nga initiatinze divorce kati kyo kyenjagala okwebuuza lwaki ffe tuinitiatinga divorce 80% bakyala mu initiatinga divorces naye golooza lwaki butagambwako olunkuduulu amalala amantimpa okweraguza naalonga alina ekigambo kye yagamba ate nga kituufu buli mukazi eyateeka amaanyi ku musajja teyawangula buli mukazi eyateeka amaanyi ku musajja teyawangula olaba Jaden oyo wa myaka emeka 2 kati kankubeko n'ozaala omwana omuwala ojja tutegeera nti omusajja ayagala okusigala nga musajja ojja kulaba omuntu afuga ewaka ng'ayagala kuwambawo nga wovaawo kabagamba yenze kati nze taata ewaka taata yaŋŋambye mbakuume nga ka myaka egi naye nga kaagala okubalaga nti kati keekaliwo kati abakazi nze kyensaba abasajja bantu babi okitegedde naffe tuli babi ffenna bwe tunakkiriza nti ffenna tulina ensobi tugenda funa ground entuufu ke tutuula twetereze buli omu bw'oba munnoosi omumugumiikiriza mugumiikirize ekisingayo okubi obubi kyandibadde muntu kulowooza kwawukana okitegedde naye nze nagamba abantu bw'olemu obufumbo obusooka obwokubiri tuula weetegereza ensobi zo ziriwa kiringa kufiirwa bizinensi esooka eyokubiri weetegereza ennyo tekuvaako kyekyasuula eri eno tokireeta gezaako okulaba nti eno bizinensi yo oginyweza era bw'onoolemerako n'obubi obugirimu ebufumbo n'obubi obugirimu ogenda tuuka obulabe nga bugonda bulinga lujegere leero situnze ne bizinensi naye ekyaliwo ate enkyanja kutunda bannanga abatunda bakola batya balanga kuba etrendi eriko bannanga abatunda bakola bw'ofuna kasitoma mukwate nga maama nga taata enkyasobola okukudda n'okukuleetera abaki abalala naye gwe kasitoma jjo omuvuma kasitoma jjo osigadde otudde oli ku ssimu buli ssaawa omusajja wadda gwe aba yayenze buli ssaawa omusajja bwadda aba ava bakazi muggalira abasajja ebweru abasajja basula mu mamotoka ffe batumanyizaamu kati baga ajja kuyomba abiveeko oyo bwakyo oyo muleke ayomba ajja mmala bwakyo kasita ayomba namumanyi abo abasajja bemuwulira bagamba oyo mukazi wange mumuveeko abamanyi abatulayikanagana naye mbonyebonyeza omukazi oyo bannange naye olaba omukazi oyo yaŋŋumira n'atuuka nga buli kirungi akiwa mukazi oyo baga nekyo ekikazi ekibi omusajja akinoonyaako ki kyagumiikiriza empisa za bba waakyo embi paka bba waakyo bwe yagamba naye bannange kaneetereze neyeetereza nga oyo omukazi akyaliwo jajjaffe amuziika obukotaawo bwe yafa
mulaba musajja kulama nga agamba ennyumba yange eyo tewabanga kagikwatako ennyumba y'ebukoto eyo ya mukyala wange nawa n'ensonga nabonyaabonya omukyala oyo ng'akyali muvubuka mugende ku Bivo Organic and Natural Health Products ngo Mengo Post Masengere Mityana branch lero mama onompayo kantu onkozesa sawa 752602427 twala kulwana chano ngao jajja bonna balumwa wake up call wabasajja gendayo mpola mpola ambajjukizo kwongera ne osindiko obuyambi ba Jaden enamba y'essimu eziryawo tukwatire ko Jaden nandi batuyise ba fake friend mpola mpola atenya fake friend mamunyonya kantu atuza haters bane kwebyo nange tetulabe bafaayo Sebedano yali akola interview netulabanga asaagira mu bintu ne kasita bwe nagikola yetuusizaawo Jaden ekirala saaga abantu batandika ennyo kajanja gwe waleeta Jaden alabye nga boogera mbu katonda gwe nalabye ane abantu omuntu abeera ku TikTok naye bambi webale kuleeta kaana ako waliwo eyagamba omanyi nti olina ebintu bingi byewakawonya stress kafuna obulamu oyo omwana yafuna obulamu obulala namulaba when you first met of course me you told me atimanyi alina obulwadde enzera munaye buli waliwo lweluwe nagamba era wakiŋŋamba naye neeronganda beshalo gundi tali bulungi kati jukira nze Zubeda lwaki ebisinga njagala nnyo abantu Zubeda mwe munjagadde bukulu nze nkuze tebanjagala naddala from my own people balinamu kano oyo munywa mulenge jukira nabeerako n'ebukojja eyo okuyamba omwana ebukojja obanga ayamba embwa tezza muzigo kanakula mpulira ebigambo ebyo naye nga nze Allah nampa chance tujja ffe kikyusa so ebadde ogwana ogwo ogummonde genda ogule ebizigo byo omuzigo omuganda osige ku mabinago washo tupya shalo